Omukisa Gwomukono gwana ku Delta TV gukutu sibwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kuwe yo mutindo Ntake Bakery Company Limited Reverend Elisa Mayanja Tsubira Runinde ku Delta TV Omukisa Gwomukono gwo kwano gwange njagalo jukire bigambo bino tunatu kolanga katonda ya tukulembera tegera era kuma kino tikatonda taita balina abayita abatalina na abawa ebyokozesa lowoza mulimu ogwo kikicha yakuwa kyotekeddo kozesa webale kwekuumira ku Delta TV Omukisa Gwomukono gwana ku Delta TV gukutu sibwako abantake bakery abakozi bengano kaswa home baking flour engane singo kuwe yo mutindo Ntake Bakery Company Limited